It is the final channel. Be in the know. Unako rwalero. Nkulete de penge pengi. Ngaya nukula kubye nyumba ya Mickey Wine. Nyumba ya Mickey Wine. Ngagamba abantu abamu bali mukutia oba kwebuza magezi. Okwebuza anti abasajja bano bakikoze batyo kubanga bazimba amayumba kana genja ulo. Ya penge penge we yatunudde mu kunyumba na agamba. Olabo mwana ono azimbe nyumba eno. Ne baganda be ne bazimba amayumba. Mu butuufu bano tubakwase gwanga balizimbe. Ebintu yokwata gwanga kandi era bifaanaganako n'okuzimba ennyumba. Nagamba mu demokulasi buli omu abeera n'endowooza ye. Ndowooza ya penge penge. Kamukuwe. Yes. Yes. Mwemwe n'abali mu kutya. Mwemwe n'abali mu kutya nti Mickey Wine Kongs. Fe family twagira abadda tetulina kye tugibanja. Ennyumba ya Bobby Wine. Ennyumba ya Eddie yawe. Eya banjo mani. Eyo family eri organized nnyo unlike abafuzi abalala abajja mu bifo nga baagala kunoonyaamu just sente kulaakulanya beewaabwe naye bano bakoze tubalaba. Bano bavubuka bakozi batetenkanya bayiiya ku mulembe guno gwa Museveni ogwewaddeko efuga bbi basobye okulaba nga bafuba okulaba nga beekulaakulanya. Family ewakye ku inspiring. Muve mugamba Kongs Kongs naye bafunako ky'obayigirako. Yigo okutetenkanya, yigo okubeera omuyiiya, yigo okubeera owamusajja ow'amaanyi. Yensonga kinze Uganda Bobby Wine asobola okugifuga kuba buli kyakoze kyonna kikoze ku mulembe guno kyayetuusizaako abadde musajja mukozi ate ayinspayirinze bano batoobereza omulabe atandise otteekawo. Bobby Wine yainspayirinze bano batoobe bonna okubeera bantu batyo nti bamuyigiddeko ati tebatandise bamudisappointinze omusajja ngaoyo nsobola omukwasa eggwanga wakiko tomukwasa ggwanga ye famire eryorganized nnyo tezze kutubba mubakwasa eggwanga nze mbabuulira abantu bonna bali mu kutya gujuza bebe kulu musanyufu ajja kugamba ennyumba yange esinga ya Mickey Wine naye wetutuuka ku mmeza batula nti Mickey bebe ya bebe eriko Museveni ampaddewo busawo bitaano baagizimba na sente za muwi wa musolo kano kayiyiza buyiiya sente zaako zaabwongo tetenkanya kusonda emu ku emu ya understand wami adeelwe. Abantu bonna bali mukutya buni nwanji yatya danatwekira face nge tonya moli makeup wa mukuba abera anyirira nebwe tola bantu ne yatya nyo ene mabege buziba ava mulita za masira bina jerikani bulina kuba ino kunyiga akabina enkwegeza mu lumalu madda wachi gweto wa Bobby Wine karulu benge penga lai kambantu be yachawa bebe kula akwata chisoka simanyo wasinzira ku ndoza ya byabufuzi oba ku music naye penge penge yabera nyo ne bebe kula. Walio bigambi wandi ne dire za mutwale obwero eyo era za aliza bebe kulu ko yabalira barenewe omuntu asobola okufuna a change in opinion so simu sango okujja konti aina kayogedde nange ne ngamba rami kiwaini ateka we nyumba nga teri amusondedde sigambye ndi oli ba musondera na yinzo okuba yakola omulimu gwe nasasulwa. Era okumanya akola omulimu n'asasulwa yafulumiza oluyimba olwa Museveni era oyo njogera ku Mr. Bebe Cool ng'agamba katukwongere obadde munnange okuva edda ate nkuvaamu nti ya munnange mugende ku channel ya Bebe Cool muwulirize oluyimba olwo yoyo politics gwe twagala kuva oluyimba lwo luwaana ebibyo n'oli mumukkiriza akuba enzize ziwaana ebibyo bazoogera ebizibu bye ekizibu kijja wali wakati nga gw'oyagala oluyimba lwo lukube n'ekivulu okole. Naye ate oli ye azemwe kukuba nyimba ze wadde okukola mujjukira ennyimba za Bobby Wine ennyimba za Bobby Wine zaali zirese n'amateeka g'okuyimba era byonna nga bivudde ku nnyimba za Bobby Wine naye Bobby Wine kino ekintu alinga eyakyetegekera nabadde ndiko mukajjaamu mpolampola ngenda okulya omuyaaya ataddemu ekikumi ekyo kirye emmeme egume emmeme yange yagumye emotoke yabadde maso yabadde mpenkoni zine ezalagirwa waze bayita mosta ezalagirwa olaba indicator n'ogamba ono ne mukalabula nfudde naye nabadde nange mukabati kanga katonotono ne ngambe meme gome nange golamatingira nange bwentyo Bobby Wine ayina ennyimba nga mu butuufu buli muntu mu bulamu bwe zimukwatako kati nja kusaba gwali ku final channel mpandikirayo oluyimba lwa Bobby Wine gwe olukyasinze okukwatako olukyasinze okukwatako ogambe nti gwe mpulira oluyimba luno olwa Bobby Wine lunkwatako kale si lwa Bobby Wine lwokka olwa Bebe Cool ne Bobby Wine oba ne Kamiliyoni abawagizi bamwe oba ne Kenzo wandika oluyimba olw'omuyimbi
olucha sinzo kukwa atako, ontere one enso ngarwachi, inja kuziso mamu kao. Akantumide kubanda angebano, simanyi muncha ye nyo enakuzino. Pinket Liz, mkulabye chechiriwo. DJ Famous, webale nyo bambi, DJ Famous, unfollowing nyo. Gai wange kwa gala nyo wade, siku manyi na ye. Erinya ndi manyi DJ Famous. Aisha Prosi, kwa gala nyo na we. Sharifa Nancha, Sweden, kwa gala nyo. Penny Wanedo, kwa gala nyo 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 nyo. Then waliwo mulalo wa ye Winksi Wanedo. Nawe kwa gala nyo nyo nyo. Kubaka di bano bata deko o Wanedo. Anyway, kankweka video ka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abalai wa da phone channel kugamba mutya. Subire muri burungi amanya gangu amtaramura na mkwaya. Na sisi ndo wano Dubai. Baneza nero kwe bali nyo kwe bali ndala mkwano kwa singa mzime kitu. Tuweleza nga mawu ya marungi. Netuseka ko bana mbutu kuringa bali ye wafu Uganda wakayo wafu. Kwa singa banaye bamikwano abalai badda final channel banaye mu commenting mu liking mu subscribing mbagala nnyo mwena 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 abana banno okugye muli banaye ntumiddeko abantu be waffe abekayunga bugere kangulumira banaye mbatumiddeko nnyo banange. Nziramu okujukiza ntino gwe na yakalo kusindika ka video ko wano chintu chiri very simple genda ali ku Facebook nono nyada final channel DA ekigambo final ne channel biri mu luzungu no genda kwa about no jako enamba iyo ya warid 0705880 ebidio zija ku Facebook no beranga osobola kunzindikira ka video ko ne nkateeka yo banaye mu subscribing. Omwaka guno nabasaba munyambe mpeze emitwalo 10 tuli munana kanana kitegeeze ebula gumu 2 ebula yo gumu 2 munyambe tuchikube nyamba anshe yalingirako commentinga inshe yalingako mu group abantu basubscribing tufuna award yeyo. It is the final channel. I'm out.